Ino ezimu ku kampani mbu ezibadde zitunda ensigo zaba kadama mu Uganda kigambibwa tuchanoonyereza joba tukuletera mo updates tuli ku Icon Media. Don't forget to subscribe, don't forget to like and don't forget to share. Jaba nkuleta all the updates, all the training updates tuli ku Icon Media. Kambaletere ababadde bajirumirizo gamba mbu yabadde ebba abantu etunde bitundu byekyama bya bakadama, etunde ensigo, etunda ki. Katukwende maso kamba kuletera obawulirize. Tuli ku Icon Media with your boy Flex DJ. Tata mwita mkampani ya shukrani etunda abantu. Shukrani habibi bakafulu bokutunda ensigo amaliba ne sebusa wa bakadama mawanga gebu walabu. Nekano kabuloka kamwe kakaluvini kayanja temutu asamira. Teri yogwe mugenda kutisa tisa. In fact mtu yambia na kone mwete kamo target. Bulijo tunaonya uwa wetu inzo kubakwata. Namwe mufemu wa mwasi. Mumazo kutula gao. Banyina febaru denga baba kabirira. Nemutu ukano kutulo gozo santi temuina manyi na buinza busobola kubayamba. Na ya manyi gemuwa tademu. Okukwata omwana oruo kubafuteyo na ayogera mazimanga. Na yega banyigiriza. Muli fula ngo musango ago getu agara muteke mu banyinafi ababera baba kabire banga lyonna lwaki mutulowoza santi muti muli mudiru eyo kutunda ngensigo za banyinafi ne baba kabiranga nga mwefudde kyesirikide musaga teriyo gwe mugenda kola kikusirisa tugenda kuogera ate kati tufunye wawe tusobola okukwata ne muvamu omwasi awo wenyine we tugenda okusongeranga teriyo gwe mugenda kutisa tisa pak nga muvudde mu emizaji okutunda ensigo za banyinafi paka nga muvudde mu embera yokweyagalira mwe famireza mweneze ya gali langa kumisai java nyinafe kuba mama begwanga kuba na baba tu yensonga tugenda jire merako nyoteri yogwe mugenda kutisa tisa nga temuna ba kutikonu tuwa gara musoke muzalime wajitawe ni nyina ntambuliza video bobo sobodo jidi waiting monsi Uganda tukulembeza nyo era tuluanyisa nyo baani aba tuogideko okusinga okulwanyisa ebitwogezaako kanchi kudiremu mu nsi ezikuze zifuba nnyo era zikulembeza nnyo obuzibu kwe buva okusinga eyakoze obuzibu bafuba nnyo okumanya nti omulanda kye twandise taproot nti yeviirako bino byonna bye tulaba amatabi n'ebikoola okubeera n'amaanyi cut for them batema taproot ebikola na matabi nebikala olwo mutyo nga boba gumaze wano mu Uganda tutema amakola ne tutema amatabi enduli n'omulandira gwe tuita taproot ne tusigala nga gukyali munda era nga gukyali n'obusobozi obusobola okuloka oluvannyuma lw'ennaku oluvannyuma lwa wiki oluvannyuma lw'omwezi oba oluvannyuma lw'emyaka kakati kampuni ya shukran olwalero nga buli mwana asituka okwogera ayogera ku kampuni ya shukran nango olwalero nga mbadde forced okubanga ngatte eddoboozi lyange ku baana abalala b'empulira boogera ku kampuni ya shukran ndabye nga bakutte omwana ne batuuka n'okuleeta amaanyi bakipublishing nti balaga abalala nti munnammwe omutu amukutte mu kifo ky'okukwata omwana oyo ne mubuuza naye lwaki otwogerako buzibu kikwe buva waliwo akutuma waliwo buzibu kikwe buva bapublishinga akatambi akalaga nti omwana ali mu kutya era ali mu kwetonda mu ngeri y'okugezaako okutiisatiisa abalala bandi badde boogera ku shukran instead mu kifo ky'okukwata akatambi akalaga omwana ng'ayogera ezimu ku nsonga ezaamuletedde okubanga ayogera ku kampuni ya shukran ekyokubiri kampuni ya shukran si kakasa nti Calvin Kayanja ye PR wammwe omuvubuka essaawa zino ali mu kwogera n'okugezaako okuvaayo abawolereze ayina obukyafu bwe n'eddatizi ze abaana ze bamuwalanako ze bali mu kumukuba kitegeeza ne bw'anaayogera ekintu ekituufu abaana tebagenda kukitwala serious because abalimbye bamuyinako enziro ze gwe genda okebere video yange gye nasooka kubanga njogera ku muvubuka ono olabe comments zonna zonna ky'ogamba ku bantu kikumi abulwamu abasatu abayinza okumuwolereza ku baana abali ku kyeyeeyo kikyengezako tegeeza tufune abantu abatuufu betupositioninga mu bifo ebituufu abavaayo amangu ddala ng'ensonga yakagwawo okudifendingayo kampanizi ng'ate bali wero equipped nga bamanyi neki kye bagenda okugiving oba okukugamba abantu bano abali mu kukaaba amazigo lwa kampuni zammwe baganda bange
Kampani ya shukran habibi consultant se najana kumpi kumasanyalazi ya GM omuchala Saidat Chimera ebitundu bye byomunda njogelanga next of kinyo womwana chinoma anti kampani ya shukran habibi consultant ne kampani ya Lingers ye kampani yemu Halima jiyaitiramu bino byenjogera oba omuntu yenna commentinga oba omuntu yenna yakoze video nga avumiria kampani ku nsonga za Saidat Chimera I'm answerable for all those comments, for all those videos. Mvunanyizibwa. Omwana mwamujjamu ebitundu bye, mumukumidde mu ddwaliro ebbanga. Mbaddewo? Mbaddewo nga nwanja bakadamira. Mwakose olukwesi kwesi, twali mu struggle ezono omukyala kyotalimi Joani. Yatambulira mu kampani ya Alaska, gye mwali bagenda okulongoosa TB. Nemujjamu omwana ebitundu bye. Omwana mwamujjamu ebitundu bye. Sali ogende ku Farida Nankanja. Nenakwata sentence weza kusimyo ng'omwana oyo. Ateekate kugenda na kumiitinga. Mwebuzaabuza buli kimu. Nemutulimba. Bulijjo mutulimba yamenyeka. Yali abuka ekikomera. Baamusiba. Yatoloka. Yakola. Kikumbe muli eri. Mwamujjamu ebitundu ali mu ddwaliro. Wagenda kubaawo olutalo wano ku Germany Hospital. N'abasirye Lidia. Byonna byotulimbye twabigudde mu mukwano. Hali injas, fatrat al injas. Mwaga nukwata amasimu gaffe ng'omwana mumugyemu ebitundu bye. Ne tubalinze tuli ku ground bannange tusabira Halima. Nga w'olaba saga za Halima we zaabadde. Ne saga za sita wange we zaabadde. Bamugyemu ensigo, bamugyemu ebitundu bye. Bannange ayagala ebifaananyi, ayagala obujulizi. Kyannaku nnyo nti na video. Ne mu kiseera kino kizibu okumbeera ekizibu okuddayo. Omwana bamuteekako security y'amaanyi. Nera ngezaako kulaba nga ntuuka tuli ku ground. Temwina kwe mugenda kutisa bannange. Wagenda kubaawo olutalo. Kakumba Pius, Shamira, Yusuf ne banno. Muli awo ku kampani mutunda nsigo. Mutunda nsigo z'abaana shukran habibi consultants. Enajja nankumbi ku masannyalazi. Halima aliwa. Anyway, nze sister wange munonyereza ebbanga ddene nnyo. Miezi na miezi. Muzudde ali mu ddwaliro nga mwamugyamu ebitundu bye. Omuchala Halima naye mwamugyemu ebitundu bye. Ezo milioni 18 ze bamutaddeko amuleta. Kitegeeza ate ng'abadde akoze. Ng'ate kadama akoli ndozo ya kadabiri mbili contract y'emyaka ebiri. Kitegeeza omusajja yamugula mwatunda ensigo ze. Omusajja yagala nsigo omuyaye yadduse nazo. Kye banoonyeza Halima. Tewali kirala. Kampani ya shukran mutunda ensigo z'abaana. Ndi mu kamera yenze. Ndi mu kamera. Damu kuyita mu kampani ya shukurani. Tukuwe na enduru. Temu damu yita mu kampani ya shukurani. Temu damu yita mu kampani. Temu damu yita mu kampani ya shukurani etunda abantu. Kampani ya shukurani etunda abantu banaye temugiyitamu. Etunda n'ebibumba, etunda omutima, etunda ensigo. Hey, tugenda batu.